President, what is the current situation? Seriously, omuntu amaze okuzimba ekintu mumulabe avuganyiza awezeza n'obugulusuka bibiri. He has a starting point. Bwatafunangana ku bulubuweza kakadde, why should you be deciding us right now? Nze nsuubira amanyi nga ffe bonna emmotoka yange ezikidde nga tusindika waliwo ekibaluko ekigendo okitomera tugijje mu kkubo. Amanyi nga ffe bonna gaba gaakusindika eve mu kkubo so si kugiku nda kati abankuga nadde ebiwanike ekibiina kya NUP kisindisa emmotoka erinawe ekoze eki ebadde egenda kwaka ne bagyekiika mu ki mu maaso ebadde eyase ne bagikiika mu maaso kakati ate bagyamu n'ebisuubuzo abo bakolera ki bwebanga emmotoka lugedde ekutawane bakolera ki otomera abatomere nobayitako bwekola bwebityo mu byemmotoka mwagudde mwafudde kakati mbasaba mukole kimu mulemu ate bwongerako yonoona abantu bagambye waliwo akasajja akakobulefu kagambe waliwo akasajja akekimanyamu kiuluda weeri oyo omusajja talina nnyo makulu nnyo byabufuzi yagamba mubaweze nabo Masaka bebagamba soba stakeholder be babadde mu olukungaana lwe lwabeerayo enkeera nakawuliriza ku leediyo ya CBS baaba omuzindalo kwogere kagamba mbu kigasa ki omuntu okusimbula ku kitebe n'abawagizi n'ogenda nabo bwanika ate tuleke mubatika gundi kambuuza abedi bwanika bw'oba ogenda bw'oba olina gy'olaga omuntu naga nti kamuwerekere nga tatumuwadde mafuta okola ki omuleka obwani bw'agenda alinga kitaala kya nseenene zijja zokka kitaala kya nseenene oliwe Masaka ozimanyi abantu Masaka abakwata olowooza enseenene baziyita baziyimbira nnyimba ate gabutezi pipa mala na bati pia bukwanyi kitaala nekyalaki nezijja alondamu bulonzi nti eno ku lusanja eno ku lulagala neyeeriira ezenene gyebaita mulangira ebeera yakalaza ezenjawulo neyekongolera nagalala kwaki kyogamba abantu ate bakwata ensenene bagula nabamotokoloza bobiwaine alinga ttaala lya nseenene boba bate tokimanyi ebyo byakufeera byowooza nga ate abantu gyaba tatusobola kutwala abantu tewali muntu agenda kuveeno ngaagende eri alinawowakizi bagende kulu era nga bagende bagende musoga era nga bagenda bagende mukono era nga bagenda obuntu bwe yafuna eyo kyogamba bwe baavanga eno okulonda nga bagende bwe baavanga eno nga bagende eri mutugyeko obutategeera byabufuzi mutugyeko obutategeera byabufuzi era abasajja abo balinga bataano singa mukama katonda ampa ekipipa kyasidi nenfuna ekipipa kyasidi neyiwamu asidi nembasanga nga batudde mu luumu nkwata engatto zaabwe zonna nenzokya nebadirayo mbigira asibato sinookya sinze nabatonda sibasula mwasidi kale nkwata engatto zaabwe nenzisula mwasidi nebadirayo mubiki batawaanya abo nsaba okubategeezaako bassebo nti Masaka mwetwabakoowa kakati weewuunye mutesoko abasajja abakwata DP Bulooko eyagaana eyalema DP Bulooko tesobola nakulira kugemesa mbwa mukampala terina impact yadde esobola okukubiriza abalalu oba okujja abaana ba street Mike Mabike omwezi w'emakindi Mike Mabike omwezi w'emakindinkiteekako nti namulagye ngaali muka press conference ng'agamba mbu bebawa kadi mu nuupu abakazi abataabanga na ssente bamala kuwangayo kati kaboozi si bwe yagambye tugeyo emyaka ebiri emaga tubuuze mukazi we yanobera ki mukazi we yava ebungereza yali bulaaya yava ebungereza n'asanganika y'omukazi muguuli mu kinaabiro teyamuwaabira n'amusinga ne bawukana ne bamuwa n'ebiragira omukooti tegwamusinga kati omwezi w'emakindi atalina yadde moral authority Mike Mabike doesn't have a moral authority to say that NUP abaliyo batunuza abakazi mu mbuga ya sitaani gwe hediboy warenzi gwe hediboy warenzi kakati hediboy omanye ebyobufuzi byakulimbalimba Mike Mabike omwezi w'emakindi nga ye obwenzi bwamutuusa n'okwawukana mu makaaga nga mu makaage mukazi we yasangamu empale ng'agenze kati ate omwenzi nga Mike Mabike aba omwenzi musiru nnyo ne bw'oba oyenda otya mu basajja tukimanyi toleeta mukazi mu maka ga mukazi mulala n'obeera nga mukazi we agudde wate ne weebasa mu buliri bw'omukazi mukazi omulala watapeni tu Mike Mabike atwale mu kkooti ekkooti yaliyo nebaawukanya n'omukazi omukazi ensonga kize yawa tusome mu bintu omukazi byawangu obujulizi the lady was working hard coming hard bawendera abaana ayambeku
musajja yali abeeryo genda okutuuka wakanga muki mu singa baali bino webagamba ngu yagira yagyalimba yali muteze ebyambalo byamagye bamukwate ng'ebyawano ebyesimu bwe bakola bwate NUP erina ebyambalo byamagye mbwate simanya abalina ovulo ebanayegavue netukaba okuti ovulo kati Michael Malike Malike a person who doesn't have moral authority akuba press conference n'agamba mbu mbu abakazi bawangayo kagozi mu NUP okuba wakati Michael Malike ekyo osobola kukyogera kwe tosobola kukyogera ensi yona ekumanyi Michael Malike olwalokaba mu makadi ekyokuma makadi is not an issue kubanga era litagigwanira onomalaimakiseruza yali kadi tagigwanira NUP ati bwobanga yaliko NUP kati nyekaakolayo ki nyeko yali gyeyaliafuga mwana mutu amenya kaakolayo singa abantu baali bamwagala otegeera singa abantu baali bamwagala nebukyalibadde NUP tebalina gye baali wangula ngaesimbyewo omuntu kitegeeza omuntu gwebalasimbyewo nga bati bamwagala NUP esosebawo omuntu omuntu nga talina buki buwagizi singa Michael Malike abantu baali bamwagala NUP nebwe yalisimbyewo omuntu yali wangu kuba abantu baali badde bamumanyi ekampala yo wantu wosobola okutambula mu constituency yo n'ogimalayo mu lunaku osobola ogiramu singa waffe mukyala emasaka gyokubaka luntu olina okugenda byalo ku byalo olunaku olina okubaka ekya naye nako kamulema does Michael Malike has the moral authority to sit down and criticize NUP over simanya bakazi kuwayo kundi number two sanaomwota lubega mukaaku atasobola yadde okuwangula akaluko mu primary akobwekata atasobola yadde okulira embaata ezigenda okulya emmere comes up and says waliwo omusajja yankubedde kusimawo nangamba mbukaga ku disimisinga ddyo bannabyabufuzi ababalisito ebyobufuzi we don't care about how long you've spent we care about the importance in the time you have spent tufaayo nnyo kukyotuyambye mu biseera byobereddeaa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 
bullet proof. Eh, motoka president Museveni ya kimwa. Hey, these guys are laughable. Kunsonge zume kwanga mwagala city ya moto. Eh, ya bullet proof. Bayange deke kirarambu. Mwe kitere cha NUP ekavu. Bobi Wine alete chapa kya the public. Ayogerere sente mmekazi ya chigula. Kubanga Bobi Wine nti mubi ya aba sente ze bajja mu diaspora. Atenga mkabu ya mali miaka 15 mwebweru na anonya bachi. Na anonya basiposa. Mune mai kwa mali katambula nyo na anonya basiposa. Bomana wangu kwa mbuko nakute. Abazungu wangu wa dola ze mkumi satu. Kulimweze milioni kumi ya zila bilida. Kati Bobi Wine azibba. Na utunuli la basajia. Bumuwa na mwanyo kusolozo ulo binga sente mzete mweni yupi. Wache mwazi tuwala mpdp. Kwa Michael Marike, wafamu DP noge na mbibine vila. The time you spent in Bungereza, why didn't you lobby that money? Watu soko ya kiza wajinti na njiga ni kukamba angu. Mbibi mkachika wa kubamunga nabla tuwafata. Ya mbibi wa jiwa. Wabu, omanyibi Uganda ino. Kigeda wa Uganda ti, hey, ugele kukubo, chima ni wajula. Wajula. Kwa kati ya TV na tijoku kasuka, so teka wa amazi na chi. Mbibi ya mbibi wa kusoda. Ne usoda. Mbibi ya mbibi wa kusoda. Ya mbibi wa kusoda. Ya wewaku uwa uchiko, awe njini tupa kuteka waka box. Kana waka box, netupa tima, kana waka achagula ni, kana waka maike mabiki. Awe njini mweyo rumu, bubuwe ni adeja kuwa maika akalu. Ngatari uwa. Ngatari uwa, ngatari uwa wa dipi. Netuteka uchi akaluka achama, kuyo mawa ni kekeri nye. Awe njini wawati bubuwe ni adamu kubila. Mwumisizanya. Mwumula anga mwari musumulo kuro kinga senti na muzire tirava. Mwumibina. Mwenge mwari mwumibine wasikateka tukande, mwawa senti. Ntibubuwa ini government ya 1 million bitano ya chivina ya mubibala. Mwenyamu ya bibina na wakite mwina bibina, mwina simaya PDP mwina DP. Wakite mwina yole muzifunile. Wakite za NUP ze mwagala baba uwe. Temwani na bibina wala laje mwagwa. Number 2. Bichila angawa na ikuanda wani mudayasi wa raso contributing center for a cause ingate mchilama. Mwela wangu kwanga ni nganze na linda liyeko. Nze wano nakalaba bantu waliri ya bayamba wa bantu wa wakizi wa hapa. Na laba jenomu hozi. Baku wa mwagizi wenga wendi. Nzeke nini. I remember very well. Mudachika tango mtu kwa tamani ni ya mtu wala kudua ni wangu janja wa nabamu kwa naba kwata. Atite ya wangi giriza ya watu wala mkoti. Wa mtu wa wakubi. Njeo kula wa Bobi Wine ni ngaisa wakaza abaka abalina abana abata ina school fees.
Namura wakone ku street ye chino kagabila alivase ku street ye mbele. Michael Mathike zijirizayo history omu. Oba Dr. Abed Gwani kazijirizayo history omu. Ngongabe chikope cha plastic ku street. Te mutubu lilewe ya kisimu. Zinalina neko kubiwa hini ingali kukube chila kagabila abantu mbe. Zo abantu mbe yonezo mutu na yungira. Mbukaganyo. Elaku kasobobdo tuwa. Kwa pasto omu ya gamba. Mbukaganyo. Akakade yake wa wadeo. Muzei politics si chaji. Politics si kanisa. E kanisa osaba nuka wane wetuza wanzine bakuwa. Atene wazituwa lani waziyama nyama yembizi. Ngolishu wane kusando ya kutuza haba fena haba. Haba njiga haba lunga jimuse. Politics si yeni ya mwimuko la macha. Politics you must lobby. Ate politician ya mwikasera wama wama mkubile simu nga mwagala mchi. Send. Omutu atari ku government into project ya government. Government iswa nakukiriza kubela na send sora zijaku. Jisora jijia ko. The more you get money, the more you get we komokolaji. Okwela wikila. That's why you heard so many things. And toko lewiko lewiko asimanya bino. Isi wano said, neeka akati akasaji asimanya kani mabito. Nekajia nekagama, any UPF na sente mwasiya zi bilioni, small bilioni inga mneka. Kwa mwasiya zitoma njije bali, wachi kutuke na rosi nonyeza hapa akabina hapa kadipi buloko. Namu muze mkatari. Mwachima any UPF na rosiya zi wachiteka muze, namu mwanoni. Mwanoni. Why do you mwebachi mwagala okusimba oluseke mu NUP mwambabuja sente number 2 basajja mwe mumanyiddwa mu nsi yona international si wano wemusose bwegwe nsi wasose okubeera mu byobufuzi yonaena gye mubadde muvayo muonoonyeyo yonna kasita bagera kasita ebiseera bituuka nti ebula omwaka gumube ebibiina bana byabufuzi webakkiriza okuyingira ekibiina ekirala basala eddiini kwagira emyaka tetebagunomwaka tetebakkiriza kusala ddiira omwaka ogujja bagera kusala eddiini buli kaseera abo baba banoonya mirukani. Ulikasewa wa nyamiru kani. Ako badikula. Badikula. Kwa nyamazi ni sabu kwa lugozi. Kaseno wama wa kuliani. Wama nyati katiechero tetucha afuna. Ngabefula. Ewa mama fatunyeza nyo. Fela mama fago mugase nyo. Ewa mama tuligase nyo. Kwa wakati ayakala jatu lone. Gaba wafuna gaba watu wala wazanyi sugu wa dikuli ya wala. Omanyo mtu ojimanyi nti. Omtu wa sumu kono zanti muwango lukuba ingende kuhiyo. Ninga mumpi. Abasajja mu mwisiza nnyo ngeri okukozesebwa nali bagezeza ku kikokooma nali bagezeza ku kikokooma era kye nnyo okubagereza ezo mukyala ekikokooma ekikokooma nga nze ndi munnamasaka kamba gwe ekikokooma kiguni kikola kiryawo kiva ku muti kiba kigazi bulungi kisobola okusiimuula obulungi mwemaliriza namba 2 era mukyalo watabeeranga toilet paper osanga ekikokooma ate nabano badipi kyali kya guliini osanga kya guliini n'okijja ku maama wake nogera n'okikozesa naye mu sekendi bbiri oba mumaze okikaduka bana badipi buloko balinga ekikokooma kitwakozesanga emasaka bola aliko okusanga bintu nga bimeze ne banogolako kimu ne babeeyambisa ne babasuula kati we bajjukira oluvannyuma ne bavaayo ne baddamu ne beeyanika kukasana nti banaye ani omupi azze asobola tukozesa era atutwale kabejja bawulira nga balina gye balaze ewalala. You are a disgrace to this country. Eggwanga lyo temulina kye muligasizza mulyonoonedde. Njagala kukubulira ku musajja ayitibwa Walter Mukaaku. Mukaaku we yasimba okuba pulezidenti yafuna obulumbika. Muzei Mukaaku, don't struggle with Bobi Wine. Gendo gye ye mpapula wesinga kuwa president Museveni omuwulire. Wamuwulira dda naye towulira. Mugendo, this country is a free. Sasa Walter Mbega Mukaaku, NCNL free, has freedom, wasoma senior 6 wajimara, instead of shouting for us, go and pick nomination papers and be on the ballot paper. Gendo obereko kalu, okawulire. Namba 2. NUP na yoweli esobola okukyusa okukulembeze Bobi Wine yesimbawo namwe mugende mumwesimbeko omukuba akalulu Walter Mukaaku mumukuba akalulu otherwise okulekananga waŋŋango manyi okulekana ng'eŋŋanga tekitegeeza nti gwatwala akagenda akuteeka tukamanyi waŋŋanga lweyagenda okwogereza omukazi nejjuba ne babuuza eŋŋanga bakakereranga emasaka kyowaayo omuku tukuwa mukyala waffe naye oleezi otulebera tuwa enkokomeka nti nya Enganga neyekana nya. Kati babuze ejjuba banaye nti waayo wajjuba gwolesa enkoko mmeka ejjuba ne ligamba nti buli muko nkoko. Buli muko nki? Nkoko. Mufo ky'okulekaana ng'ejjuba ojja kusuba omukazi. Mufo ky'okulekaana ng'enganga. Gendo okwate wewandiise ku ballot paper. Oje abantu bakulabemu obusobozi nga naye. Ffe twateekawo ekibiina. Ekibiina ffe twakire.
kita atika tuchijewo yugo yaganoga yugo yaganoga yaleta bali tamu bali mumaka bali yamleta yesi bali leta zinoze ali where did you manufacture baba is made in where idea we are talking yeah baba bodi tubasaini ni wa muhanji mwanja alafunyo kasiroti malike kwa community store kwa na wogele chintwe chila kwa nomwano mchi nomwano mto politics there is timing time uwe tuo kilida haba tega inge chidamu people power bobi wangi ya chifitinga simu mwanji ya liye chato ule mmoja simu mwako be ya liko bobi wangi ya sokuro kuja haa bobi wangi ya atete ya jiramu direct election omutubanga na kuja mpala metike na akulati Nadia, try to move money, Bobby. Why you need before Mokakua and Guanica? We knew the guy. Mathias and Pogba is our next president. He is Mike Mabit. Yes, he is. Where? He is their president. It's a situation. He's their next president of Uganda. Uganda. Which Uganda? The map of Uganda or the new Uganda? The new Uganda. Ena borders, e border inga Congo, Sudan, Tanzania, Rwanda, mabali yeno. Ni Sudan. Sudan makuru. E njia gani? Ambos is the president of their party. The president of their party. Mathias Mpuuga is what? Is that next president? Yeah. President of where? Mike Mabi. In this country. Yeah. Seriously. This country. Where? No, angubadenga mukama katonda Yesu Kristo ya fula Amazon mwingi. What? Ngayatira kumachana afula mazi omuchi omwenge nawo nyabazibe nakwata mutaka nawo nyaliazibya amaaso obochitegeera mira kozezo twasoma koza alizisoko kazi kirizenti za aliboneza awo nyabazibe tizavuga gwanga Yesu ni wabaye byabakamu Jesus Christ nyabaye byabakamu ajja akabali oba nasola wangu akabali nako mu Buganda kokana sola wangu na Buganda mpunga bazasi tasobola tasobola yoku okufuna singa mbuga yesimbao nafuna 15% of the votes the total votes casted in Buganda tumuo wa president katugande tumuo wa chitibwa eh si wa chitibwa si wa chitibwa si wa chitibwa ye mbuga ye mbuga ekigambo wa chitibwa kigalibwa sawa sajja kabaka yachimuo ya misera bya inensa chimujibu wako kutulira mtulira mu wa majiko baamula watu uli afaza amenye mateka ko bajja ko kufaza kasawe na amula ne wengira era bantu betunulide sala sajja kabaka ndoza jja kutunula peda mu ntaba ganiwa sala sajja kabaka nyera kusinzira wa online media mkunga era nonya nonya abantu obukadde bubiri abantu okukadde bubiri abagenda okwaniza Ssaabasajja Kabaka agava mu buwanganguse tali mu buwambe ali mu buwaki mu buwanganguse olunaku lwe n'olulangirwa tali teyawambibwa okujjanjabi wajjanjabibwa Ssaabasajja Kabaka afe waali tagwala ku ddaluga lumu byogera ti ali mu ddwaliro lyabagubaki beddalu kabaka wa Buganda tafa kutwa mbwa mazenga atano history afulaga wa kabaka zevete mtu tisa navyo demutisa navyo wose kabaka kwa bata tembo ya beddalu since then abaganda ne banonya solution what might happen to their king and the solution is here wezite mtu tisa tisa navyo agenda kudda ne yeye kama wafe unabu agenda kudda teri muganda agenda kola maduka agenda kuba magari teri mtu agenda kulima teri mtu agenda agenda mu ofisi teri mtu ajja kuvuga taxi atadde mu msabaze nga wa sente akadde wakati wakomerawo mpaka wana tugamba wabeera obwo lubiri lwe ba munani wana tugamba wabeera e wana tugamba nti bwaba agenda mu nteeka teeka ye ayagala agenda ba munanika tujuze enguudo okuva ku kisaawe entebe mpaka wa eba munanika actually nabadde ndowooza oluguudo tugenda twalamu emikeeka okuva entebe mpaka mu lubiri kabaka jali okubajjukiza ali na nnyini ensi sebufu bwangu bwangu tabuuka serwatika lwattaka oyo yenyini kafumu lyebongera mu bbanga cucu n'atawetwa magulunyondo wangu tabuukira wabi buli wangu lwabuuka ti abadde andidde ne bwaba yeetakula engo ne bwebuuka eti neegwala ligezannya lyayo ogambe ebadde endidde natasongwamu olunwe magulunyondo
yugwe njogera ko sasa jaka baka uba kabaka wa Uganda Ronald Edward Frederick Kimera Muwela Mutebi wo kubiri oyogwe ngam onako abo babunde kwanga it will be a total shutdown a 2 million people march abaganda okwetwa ensi musuka mu million ya 50 na 10 abaganda abali mu Uganda you compose this country you have the biggest percentage abaganda muri more than 18% of the total population mwalo abaganda twala ko million yes okuva ku kisawe entebe nga mugendere decide y'olugudo nga tewali asala sawa sajja kabaka waffe nga wayagalidde waavaamu fenna tuli bakumulaba alina kamera gijeyo alina engoma gijeyo olunaku lwatuuka mu ggwanga obadda mu January obadda mu December obadda mu November we mugendo okulaba ko kyebayita eggwanga okuggalawo nga nyini lyakola ki akomawo ngaava luwanganguse tenzemuusa namugamba ogenda wanti banda enyonyini mutwala paka banda ngali amutwala iyasifa kitwala natasonga mulu nomumanyi natasonga mulu nwe ogenda mugamba otya nti yingira enyonyi ogenda mugamba otya ebyo twabikowa. Let me tell you, ladies and gentlemen, nga nsinziira kiri kyali kya bujoozi kino kya bwagazi ekya 2009 bwali bujoozi kwali kutestinga na kuteeka lusubi engeri gy'okunza miliyoni zine bbiri tuyinza okutya ffe nga poliisi ya Uganda sigikunze mbakowodde poliisi ku lunaku lwe tewagenda kubaayo eri shababu eri shababu naye egenda werekera kabaka kuba nabo bantu tewagenda kubaayo ADF temugezaako ne mutukangakanga okutulemesa okulaba kabaka waffe mu ADF mugenda management bill no tutwala kabaka wayagala okuyita yenna nyingi nsi bw'agamba nti ayitaawo mu lujja la state house we tujja okuyita oba muntu oba wabweruonna ye wanaagamba waagwa wetugwa si wetugwa waagwa waagwa ffe wetukolaki wetugwa kankutegeezeko mutesokoowaebintubyokutiisatiisa bungambi poliisi nembijjukira mukikula ky'omuganda nga muganda teri muganda atya muntu obadde okimanyi mukikula ky'omuganda nga muganda buli kintu kyetutya twakituuma kabaka awulire tumutuuma saababundu omuganda atya sekesa kyava muyita kabaka amutuuma salambwa omuganda atya kalalanko mbeera ssaabasajja yaani ye kalalanko muomuganda atya engo omuganda atya empologoma teri omuganda atya muntu taliiyo era omuntu gwolabadduka ngalabye muntu tukimanyi nti emuntu edda tukimanyi tukimanyi nti nefumu likolaki litta era yona n'omutwa kutta n'omuguwa kutta obadde okimanyi enfa yemusasi erikutta n'omuguwa yekutta uganda kudda dying I'm telling you kakati ebyo tebabibaliba teri muganda atya muntu abaganda batya kalalankoma abaganda batya salambwa abaganda batya ngo abaganda batya muliro abaganda batya walumbi ali wali ettaano emukono bamutya tebatyani tebatya mpuuga tebatya linnya katulondeyo erinnya egwago wampuuga tebabitya n'olwekyo nkutegeezaako abatutegeeza mu nzigotta mu nsokolo mu kasonda k'ensi yo na kabaka waffe waali amadda ge n'amadda naye nsaasira I pity people who work for the king can you imagine mu ggwanga lino obadde okimanyi nti mu ggwanga lino saasaya kabaka alinamu amasomero galina begiticha ne batica mukama waabwe taliwe bakolaki nawe waliwe nasomera ku mutesa wa kati ba lecturers ba bakusomesa bali luddawo their boss is not here they are sleeping abantu abakola e Buganda nyina munnamawulire wange gwensiko kwabalabita divorce divorce matter jagalabe divorce seriously divorce I advise you to resign I advise to resign from useless institutions like that ne mubeera nga mukola mumawulire nga temulinayo the statement ebanja mukama wamu nga mumusasula emisala omwezi bwe gugwako alina basasula ngu ali mubuwanga si mubuwambe ali mubuwanganguse yawanganga nava mu nsi ye n'agenda munsi eno gye bayita ensi n'agenda mubuwanganguse namibia sinsi ekigambo nsi kitegeeza Buganda ensi ffe gye tumanyi ekigambo nsi kya luganda ate ensi buganda n'agenda e namibia eri sinsi yagenda e namibia n'ava mu nsi n'agendawo e namibia ne musigala nga gye muli mukola basekuritale ab'omutanda bafaaza
abakosa sala sajja kabaka basebi vuru abategeke ebivuru mumulire ko sente ne mumwambaze ngato ze ne mumuleta agulewo ebivuru ya mumusoloze ku gate kati mwebase mumulinda akomewo Abadi bana abamanyiddwa n'omwendo ogutamanyiddwa batudde dda mu nkiiko okukikolako. The moment our king gina emikolo gigenda okukolewo eyo kasita giggwa, our king mubioke tubihiya fe tujja kuba tukimanyi mu mwoyo kubanga ebintu bya Buganda si byakugereza. Kaakati kasatu bagamba nti adda ntya temwambala. Ati munaba mwambale. Temunaba mwambale. Ebiyitirirwa amatabi olaba ne Yesu Kristu owa Abaisirayiri. Oba suna beni n'oba suna beni gwe ne banne ba Kayibanda. Basuna beni ekikulu ekyo. Abaagala kabaka. Oba entugo ogikubira wa? That would be a no-go zone. A no-go zone. Atalitegeera bireke. Tusaba abagenyi, tusaba abantu, tusaba abaganda musitokinge ku mmere kwezi olunda kabaka lwajja. No one will be selling anything. Tebajja kuba kuddewo dduuka. Abaagala okutambula batudde public holiday, abasajja mugende mulabe ku bakyala bammwe, abatajja eno, mujja kutambuza bigende semuwe, abantu bwe balamaze okugende nabo baba ba Kenya, tewali agenda tulimba okutuuka entebe wamukaluubiridde. Tewajja kuba takisi. Ngabala mambo okuva e Kenya ne balaba mayumba afuna takisi nga mugenda. No. Everyone will stand beside the road. Anti tewali agenda kutambula kutuuka, aleetera agenda kutuuka ntebe, abakatabi bayimirawo akatabi, buli muntu omwana omutobera maanyi zadde. Mugenda maanyi za paka wa. Ku kisaawe ka wa gaana ne waako. Anamba mugenda kuvaako. Ku kisaawe. Ati mugenda ndo tuvi tukira kuvira wali kutama ka wenyi. Kutama ka wenyi. Kutama ka wenyi we kaki nga tugenda okuba. Abaganda bana abakirizo. Abaganda abakola ku kisaawe bagenda kuba we bali abakozi baawo. Bana abamije bana abamu. Asa abakirizo yingire limu. Kutama ka wali abakolayo. Era nabo kabaka bamumanyi bakola ku kisaawe entebe kitudde ku ttaka lya Buganda bakimanyi bajja kubaayo nga bambadde gomesi kabaka bajja abaganda bakola mu kisaawe bamutuleetere bavuga ne ku VIP abakola awo bamutuleetere abakola bamufulumya wano bamutuleetere abamufulumyingiza wano mu tawuni entebe bamutuleetere abo nabo bakomawo buli muntu adde waka bana abeere bamutuleetere n'abeere bamutuleetere ne bw'agamba nti agenda mu lubiri lw'e Masaka olw'engoni. Nebwagamba nti jagenda okomala mbaleza asobola okugenda kusaabasajja kabaka n'agamba nti agenda mu lw'enkoni nanyinisi togamba enkoni enkoni dduungu waliyo abantu nab'e Masaka we bajja okukola ki okumulindira teri ajja kugula dduuka teri ajja kukola ki. This is kunosikukunga bantu kunosikwekalakasa kuno kulaga bwagazi ono ye nanyinisi ebyo tobitubuulira ngaoli mulokole tobitubuulira ngaoli mukatuliki kubanga omusajja oyo gwe bajjajjabe be baayita wano abazungu baleetebwa neddiini. Sekabaka yawandiika ebbaluwa n'ayita abazungu bajje bamuyigiriza obuwangwa bwawo bweri kakati totugezi walinako nnyo tugamba omanyi waliwo abeerokosa ne beerabira ati nga baddugavu n'agamba ife ebyo tetubigendamu otya eyaleeta wano ebyo byennyini byosinza yali ani
yali kabaka mulamba yajja wona akola ki aliko obuyivu n'obuyigirize obonabo n'obuli mu gwanga n'amasomero agaasooka n'ettaka okwazimbirwa amasinzizo byali bifo byaki bya buwangwa Namirembe waliwo omusango wa Namirembe Lubaga Ludawa Kibuli Ludawa obona bwali busozi bwa Kabaka so teri muntu asobola kutulimbalimba wano atugambe muye wa ddiini nnyo Kabaka tamumala watu mansigale wakaweebake beera ne mukyawo beera n'abaana bo on the roads when the king is coming back to the country Kabaka kigambo kimu kitegeeza Kabaka wa Buganda taina waliyo Kabaka mulala ono ye wafe bwetu bwetugenda okukola kaakati ombuuzizza ekibuuzo ekinjogeza ebyo byonna byona nti Kabaka ali Ludawa abagamba nti Kabaka ali mukujjanjabwa naye alwala kituufu obuzibu obukirimu buli bumu nti abyogerera tetukyamwesiga Mayiga Katikkiro kya Lucy Peter Mayiga Katikkiro abantu gwe batayagala abaganda abaganda tebaagalaga bwo Katikkiro tekisoboka abaganda baagala Kabaka abaganda Katikkiro abanga bwe yabivumu bikomano bireme kutuuka eno era kyokola bennaku zina abantu bwe beeyitiriza ne bavuma Kabaka kifaanana bubi bulabika ng'obunafu bwono mugongo gwono guba gukoze ki guba bunafu ye abaganda they don't care about the Katikkiro abaganda they don't care about whoever abaganda don't care about their king tebafaayo bagwani nebwoyagala tukuwe kitiekanakitnagamba nze Katikkiro wamu Katikkiro wa Katikkiro wa Ssaabasajja si waffe ffe twagala Ssaabasajja yamukwasa dda mulamulamulireko teyamugamba nti atufuge amulamulireko ku byamulagidde katumwa wa ku mukolo ffe situmumanyi is only available to be available when the king orders something and when we want to know about the king and you say you use this stuff you seems to be an important person in Buganda mna mukirizana le okuja kutwea kutambula Buganda akirizibwa wa mtima aje usalini kuba Kabaka wa Fakola aje aje mu bade ngo akirizibwa kwa wa mtima sicho anatambula ba ginavuga mtu kale ee Kabaka chaya ga cha kola emoto katizikirizibwa ayo Kabaka kyayagala kyakola ne bwagamba nti abo agenda kuka ku kisaawa gwe kukyeka jansi nga tukende kajansi tumiliyoni pepo maji yenjagala ze nganzi Kabaka kankuka abantu emiliyoni meka bbiri saawa eno nze kyendowooza ekigambo mu kukyogera olwene biliyoni bbiri ziwezi just by saying the king is coming tomorrow we need 2 million people they will be available and I think okusinzira ku online media abantu bonna abantu bonna ni media already bagenda struggle yeye akina ADF struggle yake nono musazi wa nsawo ni mteka wa musazi wa nsawo mukole obadibadi bali mwakoze mu nubu simanya ati bakudde kabenja ate simanya mukomeze mukomeza simanya engunga ni yeye yeye kiya yeye ya mtu wa Museveni yagenda evulu Nebako bimotoka engine ne bajasa yalekera ku campaign bulema na kutusima kutusimaza ebo tukaya president wa Rwanda mulamba ya mungu mungu sije ulianga ko anuko ibaje mungu yakubwa ejinja yakubwa ejinja ne yatika did you hear the president council mwaje kwa president inga council inga je bakubye no mtu akasasa mungu ibaje ko simani obala inga ya kutumba letanda yana izo kuba ya kuchingo kwanga yakundi ekyaliyo mwana bizi kyaliyo okitegeera gye bakubira n'omuntu ne bamutanga amasasi ge gakoze ge gamukubi tetutwera biranga did the president cancel his movements because people threw stones at his car no kyatambu obuzanyo zanyo kasara boto zote zyabatenda musasi ejinja ya nze bwe mba nsapootinga ekintu ekisaasaanyizibwako sente njagala nnyo okusapootinga pulezidenti ne bwezibenga emmotoka zonna ezimuwerekera za bulleti proof ekyo nkikkiriza pulezidenti abana abalabe bangi ati tebalina kuba bagwanga lebalina kuba ga amawanga gatuliraani pulezidenti alina abalabe nga bava mu ggwanga eryo babeera b'opposition ate ab'opposition tebaba na mungu naye olwokuba nti obutujju bwajja nti n'amerika bagikuba kati nkikkiriza kipulezidenti asobola okuba ne bulleti proof eyo zisirifaako so long as president bulleti proof atitaziwa abaana n'omukazi nekojja n'asikaali so long as yazirina is the fountain of honor kiba kiruma nnyo eggwanga okulitira pulezidenti waalyo abantu baali kibanyiiza abamulonda nolwekyo kikakata ku ggwanga ntumusipeeningirako naye wano ekinyizibwa buli yalaba ku Museveni nga muto kati naye pulezidenti
Wana uli asoma kona hiye ne ya mukubali baizinga ho mwaka na ya kugandwa ni president abona abantu na munsiko bagara kuba ba minister wewe teri yakiriza kubera abantu abasavinga buli omwagamba na bwana noyo omusajja nanga abeko kyamba is about kuba kujeba mwa that's the problem with them. The problem, none of them is interested in service delivery. All of them are interested in positions. Baba la lifo tewali an interested in mukugabira abantu services. No lecho nga mpumba umbe kitu cha sawasajja kabaka sawasajja kabaka mukaba wafo oyo bwaba akomawo kye saagala nnyo okuddamu ajanjabirwawa saagala nnyo okuddamu ankola ki tukoze enkola era nkunga abantu abamanyi n'abalanya esimu munkubireko for the first time ku online media ngenda basa munkubireko mbabuntu enteekateeka ebibaba liba mukusoma kabaka asobola okugejjabi ebyotwali abaganda baabizalira dde eddagala so gyetuli buli aba omwenda kulasiteekateekeki abonanyi medias just mwambale mbeena muli btfkf mufune ngoma mufune ebisenso mufune emizindaalo n'ekirala mubuulire abantu nti abantu abatona abagenda okwaniriza kabaka waabwe abantu miliyoni meka bbiri si bye biri aba NUP baawoza entebe mu ntebe wali miliyoni maki ebintu byala bisesaaliyo aba NUP basajja battu baagira ku macanga balangirira twagala abantu miliyoni emu okwaniriza omuki omuntu wa kati nga abafeere naali bagenda ku TikTok nga berikodinga obutambi bwetugenda netumwaniriza bwetuvaawo tugenda ntebe mu ntebe nga gavumenti yaawo ebyokukkiriza ntasobolaiza okuba president lwolanti abantu bajja ntebe naye bagenda batambula baddawo batuufu batambula baddawo bobe nyirinyiri abeenaali mube bakuba wanu miliyoni maaca bobe nyirinyiri bagenda ku TikTok ne befuula aba people power ne beyambaza obukonfiira ne zigawuni ne bagamba tugenda kuluma wali boke nyiri nebewalizo nitukwaso peoples wanu miliyoni maaca namba tu wanu miliyoni maaca nide tubigaine it would be a guided miliyoni maaca ogambe na mugongo tewalirayo bantu bali miliyoni so there is a cause there is a cause. You telling me that about a million yen to get up in a good way in your house? It will be okay. It will be okay. Nature is going to be a mufiri kawan. A sovra kukiriza. A haiti chichi aradeo. Barbecue, muchomo. Muchomo ya wambe chisabu. Eche haiti. A haiti. Musadja is an ex-thief in the police. Yali mubi mu police eba mugoba nga muyali yakwata emundu nagenda n'awamba ebisaabe n'agamba prime minister alikonti todda teyadda teyadda yawamba ebisaabe kagati ali mukwoca abantu nakwoca mayumba mu nsi ye bamumanyiiko muyali gwosobola kuba president tokkiriza abantu bagende bawambe ekisaabe ha no so 1 million match was not guided properly nange nebo naalibadde ezisaalikozeki saali kijjukiza it was intended nti abantu abamu bagenda nga benaalemu si bapite bati ba people power bali benaalemu ne bagenda ne bagikuba instead of the pr yaguni of disowning those people by getting excited omuntu kwati wafuluma akatandika kwaba gwako nga aba NUP mwali mukadisowningirawo ne muwanjirawo n'ekiwandiika nti oyo eyayogedde ebyo si gwe mulamu ogwafe gwe tukola ki tutambulirako fe twagala abantu bagenda kwaniriza kubiwayo bwe baali bagaidinzi ne babagamba nti mujja kuva kusala nga bagamba yesu tukkiriza okutaka kusala kati nga babagambye temutambula ne bakkiriza they had to sit down and negotiate with the police for the first time si bye bino ebyalo esi gye tulina kukujeema bikaseera defiance nkoola ku bantu mwenna abakatuliki abaprotestante nti you resist from destroying the image of Namugongo muleke kwono nakifaananyi kya Namugongo kuba byafuuka bya sente buli kaseera tusuubira Museveni okujja n'abakozi awaayo buli kaseera ne wabaawo omulabirizi gwebawa emmotoka buli kaseera ne musaba empya ez'okwera ekiggwa gojja nti tewabalina bakozi ebintu byewafe edda mu kyalo nga bakuba akagoma kasagalagala nidde ne tugenda netubayula oluzzi kyogamba musobola okuyita abakatuliki bayonje Namugongo ne baganda muleke kwolola byafuzi byaffe nga muwa ababbya amazindaalo ebyo mubirekeraawo mudde ku mulamu omutuufu ogw'eddiini Namugongo addemu atunyumire
na uli yako na abasiramu waga na uga ina abadiliza abasiramu kuhunga project ya foka ya uli yaji ya same echini chia waka tulichibu yomuka tiachibu kilo loku banti ni waluo billion nasi nana uli dasi manyati na abasamize bagange au bagange loko chila waliwe sabo ya bado ronga na abasamize na ala hindu baga na wanaanja na wadrizi waliwo tembo bibi byaji yae tuba kubiriza mwena okwagala saba sajja kabaka era muteeka matunga mwemuulirize temusomagira omutaala olunaku lwagenda okujja tewajja kubakola tewajja kubakwebaka mujja olunaku oleka ogezi byomajja kuddayo n'omuceere n'akawunga n'ebijanjaalo n'amanda n'ebutto obistokinge ku sente zo ewaka enkero sindika abaana abakadde abakulu ogenda okwaniriza nyinimu namunswa nebaza nnyo omukisa olainidia gwempa nebakubiriza nti okuddukanya program zino kitwala mu akasente ate ffe situli banyazi tetuli babbi gyeolya tugamba nti batuweeyo ka kamera nebagambye ddala batufunireyo ku sound system ennungi tuba twagala kubaweereza so omuntu yenna tuba twagala okuweereza endowooza ebirungiwawaji nadduli nalekabagamba eddoboozi nga mulimu enkoko nebalaba nange ekyo nange kyenasobodde kubanga temunziruuke era babina akantu n'akamu abaganda babana ate nabo batuleke ewaffe mu kyalo twasulanga n'enkoko nga tuyingira enkoko eyingidde esulawali mu kasonda nawe n'osulaekutugira ekyo mukama katonda tetwewolereza nga production mbi naye obusobozi bwe tuba tulina mwaka akaseera wetukola ki nange nalikewaji nadduli nga nkola intervyiw eyalemererwa okule amagezi mugakendera ag'omuntu be yali alaba nagamba katikanga kente zikola ki muki ente eitenoyegawaakatentekolaki nga yendooza yakyawe ente ngaye mulamu weyakyaweayagala ndooza tuve mukyogere tugigobe naye ffe abantu betukolera ddala banafu abali ebulaaya mulitawo akakuko afuna chansi era bakakuko akaganda abaludde okalaba saundizezo neproduction nungi naye lwakuba kitukakatako so tubasaba tonajimidia eno mugisupporting alinayo kamera mukubireko muzeyi jerike omugambe nti emiwendo n'akasente kodukanyizaako katono nkuweereza kamera ngitadde ku DHL transport n'omusolo tuyinza okubyeyimbamu naye akasente muyina ebintu eyo alinayo microphone zosobola omubuuza saako ne computers kubanga programu zino ziraba bwetuzikola tituziteekamu obukugu obulalako nomwayo oba computa ebawa eri specifica twagala nnyo poguni speaking system netwagala ne video system kamera nemizinda egitukolera saako nekana akayimirira sitani ne sitani kamera kweyiaaga nebabiisiemu tutekewo kamerazezituyambeko ogeko betwogerera wano wategeka obulungi wamutesokola wenyini weyategeka tusobola okgendako mu field netwewala okupangisanga ebyuma netubatira amawulire agaddala kubanga no fake news ate asinga rio news amaani naye ngaabantu abagala rio news bangi so tuwebaza nnyo kwekusaba kwange okusembyeyo tuli bantu bavu naye twagala nnyo okubaweereza akasente akagula equipment okubala beeyimu tetugisobola naye mutukwatireko online media zee tujja bibanjulira nga mubireese ku lwebyo byonna binjogedde mbasiibudde okay watulate muganda wange kankaka Peter Emmanuel Junior matukutusaakeno lwokulamanyiddwa nga omukulembeze owenkya tujja kuddiŋŋana naye mukama wanaabaasiimu mubere bulungi.